ayavaawo n'ataavaawo bonna asigala abano ayanyiiga n'ataanyiga tasiba busungu omusajja ne bwakuvuma leero wakoze ebikiro binakaana gwe taata kuzaala takumanyi n'oveeri najja nakugamba a osobola okuyimba nakwata mu nsawo ye nagamba kana kasente genda okolemu enviiri twaki tetusibye enviiri twaki tulina nviiri nga tusala nviiri nagamba genda osibe enviiri genda ogulemu kano genda ogulemu kali oyo muntu aba munene nnyo mu bulamu alibataata mbadde sisobola butayimba luyimba musiibula tetulina bingi byakuwa obulumi buli mu kayimba kano ngumula mirembe tetulina kirabo kyakuwa amaziga gali mu kayimba kano ngumula mirembe yenze nakitende vayola nedda mu kirabo ngumula mirembe gala amawulire nga gantiisa bannange nga gantanze mukwano gw'abanja maso bagasinzeeko takyawulira taata bamutuyeeko owange yakuza nafuula omuntu bannange kyalaba mukama taata omugo gwotuwadde otumenya emitima wandirinzeyinzeemu yiga nga tasigawo kubenda byenkumu nga tasigawo deteri bamusinga ogenze mukwano weraba oyiga wayigiriza abangi oyiga nolera abangi bannange wandera wayigiriza abangi tata ogenze mumula mirembe tata weraba omulungi munange weraba mumula mirembe fena tuluma naye tata tosikawo mumula mirembe watulera bulungi omusingi twafuna n'abangi okuyimba twakunyweza taata n'omukisa gwe watuwa twafuna bingi munange tetukwevuma obadde n'emikwano gyeri bakusinga obadde n'ekisa gyeri bakusinga